Amata agali mu kigera eky'okukuza mukama yebazibwe lw'otegeera nti ate nnyina okwewala obubi bwonna nyambala ekifaananyi ekipya kye bayita Kristo. Ekifaananyi kye bayita Kristo kiyina okuzimbibwa mu bulamu bwo kati. Obadde olina ekifaananyi kirala, oyagala kufaanana gundi, oyagala kubeera nga serebu gundi, oyagala kubeera nga gundi ow'ejjindi, gundi ow'ejjindi, oyagala kubeera nga senga. Kati ebifaananyi byonna bitandika okubula n'otegeera nnyina okufaanana Kristo. Kati ekiziyiza abantu okunywa amata gaabwe kye kibi, sin. Ekibi bwe kiyingira mu lugendo luno ne kibanga okiwadde nnyo opportunity, tujja kunywa amata kubanga ekibi kiziba amatu. So buli w'oyingira mu bulokole bwe yayingira mu bulokole, naawe yabuyingiramu edda naye n'omissinga amata. Olina okulaba nga weggulawo nnyo eri omwoyo okusinga eri omubiri, kubanga bano abantu Pawulo bye yali ayogera nabo nti beeyisanga ab'omubiri, omubiri gwali guliisiddwa nnyo okusinga omwoyo, omubiri gwali gubafuze okusinga omwoyo. Kitegeeza baasangayo nnyo essira ku bintu by'omwoyo. Amiina. Beewa nnyo ebyensi, endongo bw'ejja bagiwuliriza nnyo, serebo bw'ayingirawoyo bamuwanya amatu, mukama yebazibwe. Ebyobufuzi bwe bijja babiwa nnyo omutima gwabwe gwonna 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 gwonna, naye ebyo ebya mukama bagendayo nga katumale katubeereyo, tumala gabaayo munnaawe tuwulirize, oboolyawo oyinza okubaako ky'ofunayo naye tumalega. Nja biwuliriza oluvannyuma, nja kubiwuliriza enkya wiiki eri, naye bw'awulira nti waliyo akakoonyo, waliwo serebwa ze, waliwo politics, ani gwe baakutte, mukama yebazibwe. Ayayayayayaya, nobanga tolina data osooka ne weewola yaawo data, noga nyina okwetegereza n'obinoonya n'obino. Kati nobanga amaanyi agasinga togateeka mu bya Katonda, amaanyi agasinga ogateeka mu byansi. So kati ekyo kikutataaganya mu bulamu, nobanga ekigambo tekikuwoomera, ekigambo tekikola mulimu bulungi. Banange ekigambo kya bbeeyi, ekigambo kya muwendo, ekigambo ye Katonda yennyini, mukama yebazibwe. Buli bw'olaga nti okyagala, kabonero akalaga nti oyagala mukama, era okwagala kwe kukukuza, okwagala kwe kukulongoosa, kubanga bw'oba oyagala osobola okwewaayo, bw'oba oyagala osobola okugonda. Njagala tugende mu Deuteronomy mu kyamateeka tulabe bajjajjaffe Katonda kye yabagamba kijja kufaanaganako n'olwaleero, kuba kati ffe twanonolwa okuggibwa mu mateeka g'ekibi n'okufa, naye ne tuweebwa etteeka ly'omwoyo, batulina kye tuyita amateeka g'omwoyo, the laws of the spirit. Omwoyo akulungamya bingi, omwoyo akutereeza bingi. Wano nga mbuulira omwoyo akuyigiriza bingi, agamba awo bagamba gwe wano kyusa bw'oti, wano kola bw'oti. Ze sooka ogera ekigambo kimu, omwoyo n'ayogera ebigambo nga 10 eri obulamu bwo ng'owuliriza. So njaga tulabe bajjajjaffe bo nga bakyatambulira mateeka, ate era waaliwo ekisa ekibajja mu Misiri nga kibatwala. Amiina. Katonda kye yali agala balabe naye tebaakiraba, ne bamubuusabuusa. So kati wano alina ebigambo byabagamba. Ebigambo bino byali birungi era nga bigambo bya magezi ddala. Deuteronomy oba ekyamateeka 23, ekyamateeka 23 olunyiri bwe tuba tusomye ana mu musanvu kijja tukolera na musanvu. Naye ndoza katuddeko katono nnyo kwana mu mukaaga. He said to them, take to heart all the words I have solemnly declared to you this day, so that you may command your children to obey carefully all the words of this law. They are not just idle words for you, they are your life. By them you will live longer in the land you are crossing the Jordan to possess. Namugamba munange, ebigambo bye nkugamba olwaleero, amiina, bikwate n'obwegendereza bye nnangiridde, osobola biyigiriza n'abaana bo basobole okubigondera. N'agamba bino si bigambo bugambo bitaliimu, wabula buno bulamu bwo, babulamu bwammwe ng'aba Isirayiri
mukama yebazibwe n'agamba ku lw'ebigambo ebyo mujja kuwangaalira mu nsi gye musomoka Yoludaani okutwala olw'ebigambo byange. Ebigambo bya Katonda bwe tubikwata, emikisa gyonna gy'agenda otuwa tujja giwangaaliramu, ebirungi byonna ogenda biwangaaliramu, ogenda kusanyuka, ogenda kuba n'emirembe, kubanga bw'otakontana na Katonda tewali kisobola kukontana naawe. Amen. Bw'otakontana na Katonda tewali kisobola kukontana naawe ne kiyimirira. Kati buli w'ojeemera Katonda owa omulabe w'amaanyi. Buli w'ojeemera Katonda buli kimu kisobola okujeemera. Buli w'okontana ne Katonda obutonde busobola okukontana naawe, obudde busobola okukontana naawe, kubanga okontanye n'oyo abibeezaawo. Ensi esobola okukontana naawe, abaana bo basobola okukontana naawe, because wakontana n'oyo eyabatonda mu lubuto lwo. Mukama yebazibwe. Katusome Zabbuli. Bwe tusoma Zabbuli 10:19-10:3 Psalm 119:103. Amen. Agamba bw'ati, how sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. Ebigambo byo biwoomu gye ndi, era ebigambo byo biwooma okusinga omubisi gw'enjoki mu kamwa kange. So buli we weewala ekibi, buli we weewala ekibi, ebigambo biwooma. Wano nsomye olunyiriri lumu, naye bwe nzirako ku lunyiriri luno olwawaggulu, olwawaggulu lugamba kikumi, that is Zabbuli 10:19 then 10:11 agamba bw'ati, I have kept my feet from every evil path so that I might obey your word. Nekuumye amakubo amabi gonna nsobole okugondera ekigambo kyo. Buli we weekuuma amakubo g'omubi, by'omanye biviirako okukyankalanya ne bikuleetera okutabanguka n'obyewala, by'omanye bikuviirako okwaka n'obyewala, by'omanye bikuviirako okulwana n'obyewala, ebifo n'obyewala, emikwano egimu n'ogyewala, kubagamba temulimbalimbibwa emikwano embi gyono n'empisa. Kati bw'omala okugalirawo ebintu ebimu mu bulamu bwo, osobola okugondera ekigambo kya Katonda. Bw'okigondera ne kikukuza n'ofuuka omuweereza ayamba abalala okukula. Nagamba, I have not departed from your laws, for you yourself have taught me. Sinaba kuva mu biragiro byo, kubanga gwe onjigiriza. Oyo yali Dawudi nga yayogera. So tulina amateeka g'Omwoyo Mutukuvu ge tulina okutambulirako. Amateeka g'Omwoyo Mutukuvu kye kigambo kya Katonda ekiba kyogeddwa mu ndagaano yaffe empya ey'omusaayi gwa Yesu. Byonna Yesu byalagira ekkanisa Omwoyo Mutukuvu yabitutuusaako. So bwe tubikoleramu tuba tugenda kwongera okukula. Ennya lya Mukama yebazibwe. So omwana omuto tasobola kutambulira bulungi mu butuukirivu, naye amata gano wakomoganywa gamuyamba okukula okutambulira ate mu butuukirivu. Bayibuli etugamba bw'eti, Bakolosaayo essuula ya 3:1, the Bible says, since then you have been raised with Christ, set your hearts on things above, where Christ is seated at the right hand of God. Set your minds on things above, not on the earthly things. Nti ngabo mwazukira mune Kristo, mulowozenga ebiri waggulu Kristo waali, watudde ku mukono gwa ddyo gw'entebe ya Katonda. Ebirowoozo byammwe bibeerenga ku bintu ebiri waggulu, so si ku bintu ebiri ku nsi. Sukulumye ebirowoozo byo, biteeke waggulu. Lowooza nga Kristo bw'alowooza. Amina. Leke ndowooza Kristo ebeere ndowooza yo. Ensi erina bw'erowooza. Buli w'olowooza ng'ensi weeraliikirira, obeera mu kutya, kubanga ensi eyogedde bw'eti nawe ne weeraliikirira. Abamerika boogedde bwe bati nawe ne beeraliikirira. Basindise vidiyo etunula bw'eti. Abantu bagenda ne bakola design, ne bakola editing. Olina ateekamu eriiso lya Setaani, baliyita eriiso lya Setaani. Nga lyonna liri bw'eti. Olina ateekamu ekisolo. Ebyo babikola mu gundi mu art, babidizayininga.
bo bakozesebwa okulanga bateeka entiisa mu bantu ne balangalanga ebintu fe abalokola ebyo tetubitya. Bayibuli etugamba kabube bulamu kakube kufa kabibe biriwo bigenda okubaawo tewali kirituggyamu mu kwagala kwa Katonda okuli mu Kristo Yesu. Oba bakoze design zaabwe ne bateekako amayembe kumi, oba bakolidde ddala dragoni ne bagamba kiikino kijja, bo baakikubiddewo ekifaananyi. Bo baabikubiddewo ebifaananyi ebyawandiikibwa ebigenda okujja, baabikubiddewo ebifaananyi. Lwaki tebatusindikira message ne bawandiikako ne bagamba ennaku ze tulimu munange mbi tuteebereza kino, b'ebifaananyi babijjawa? They are working for the devil. Amina. Abamu bakola sitaani nga tebamanyi, balowooza balabula, kumbe wapi? Ebifaananyi babijjawa bebatukubira. Nnya lya mukali ebazo. Sitaani ali awo tebagendamu kuba ekifaananyi. The devil is a spirit. Nnya lya mukali ebazo. Is a spirit. So kati temuddamu kutya bino biwandiikiddwa, bino muteeka amaaso gammwe Kristo. Agamba muteeka amaaso gammwe ku nze mubeere balamu. So bw'omuteekako amaaso go ojja kwongera okukula. Okutya tekukuza, obuvumu bwe bukuza. Kyava agamba Mebulaniya 4:16, jangu n'obuvumu. Omaze okuzaalibwa, omaze okufuna ebirabo byonna. Kakati oli mu stage ya kutendekebwa osobole okuweereza. Naye bambi osanze ng'akyo okyayina emitawaana. Bambi olina obusungu. Okutukako buli kaseera ewaya. Ewaya zikutukako buli omu akunyiiza. Amina. Buli kimu kikunyiiza. Okyali mulwadde bambi. Okyali mulwadde, weetaaga amataka kukuze osobole okufuuka omukazi ow'amaanyi ng'obusungu tebukyakukozesa nsobi. Obulamu bwaffe buno, olulimi lwe twogera nga tumaze okulokola, okulokoka baluyita mazima, obulimba bukyakutawaanya. So weeyongere okunywa amata, weeyongere okusomesebwa. Your mindset is going to change in the name of Jesus. Endowooza yegenda kukyuka. Katonda talina gw'atasobola kukyusa singa abanga ali willing okukyuka. Ekintu kye nazuula mu bulokole, bw'obanga toyagala kukyuka tosobola kukyuka. Ekyo nakiyiga. Omuntu yenna atali willing kukyuka tasobola kukyuka. Omuntu yenna atazudde n'agamba neetaaga Yesu, neetaaga nkyuse, tasobola kukyuka. Omuntu eyewaayo n'agamba njagala amufaanane, njagala amufaanane ebyandikwa kye byogera, njagala amuweereze, oyo omuntu ajja kuweereza. Mukama yebazibwe. Omuntu nga muto mu mwoyo atambulira mu kutya, buli kimu kikutiisa, emmese ekutiisa. Kati abaana bambi abaakalokoka bwe bagwa mu njigiriza enkyamu, enjigiriza enkyamu eyina embala yaayo, eyina embala yaayo ejjudde entiisa. Long doctrine unpure milk brings fear in believers' lives. Enjigiriza erimu amata gano agalimu obulimba oba ekigambo ekirimu obulimba tekireeta kukkiriza, tekireeta buvumu, kireeta kutya. Omuntu n'atandika okutya ebiyenje. Waba amugamba ebiyenje, ogwo mwoyo gwa jindi. Emmese bw'olaba emmese mu nyumba yo, ogwo mwoyo gwa bwavu. Mukama yebazibwe. Naye ng'ekyo kituufu? Si kituufu. That is not right. Mukama agulumizibwe. Naawe n'okikkiriza kuba baakikusomeseza. No inviting a stand mu makago. Naye ng'emmese ziri mu nyumba yo kubanga emanga wali waliwo ekisiko. Gwe jjawo ekisiko kiri olabe. Ennyumba yo gisementinge. Kakati tulabe oba emmese zisobola okubuuka, zisobola okusima tiles ziyingire. Amina. Si mwoyo gwa bwavu. Waliwo ekibira wali kyetaaga okusaawa. Mukama yebazibwe. Bw'oloota ebiku, simanya bw'ofuna ebiku, ng'olina ebiku mu nyumba, manya mwoyo we guti. Tewali mwoyo guli mu nyumba. Banange, ebiku nabyo bintu weebiri. Oba wagula ekitanda nga kirimu ebiku, ate toguyita mwoyo. Oba wagula entebe nga nkadde nga zirimu ebiku, ate toguyita mwoyo. Obanga omuntu yajja mu nyumba yo ng'abirina n'akulekeramu ensigo, ogwo si mwoyo. Gwe gula eddagala olabe, fuuyira ebiku. Amina. We bikulemerako, kwata entebe, kwata ebitanda bifulumye. Mukama agulumizibwe. Olabe ekikuba kinadda. So esaala ezimu zoononeka, abaana ba Katonda ne mubeera mu ntiisa. Kuba buli kimu kyonna kyonna baaki spiritualizing, kyonna kyonna ne bakiyita. Bw'olaba embwa ng'eyiseeko ewuwo n'odda mu nyumba, mukama nkisazaamu ekitambulidde mu mbwa, kubanga bambi baakulimba. Ate omuntu nga yaakalokoka ebintu by'omugamba bambi, bwe biba bituufu anywera nnyo, bwe biba bikyamu era abula nnyo. Mukama yebazibwe. Omugamba kiki?
musumba nesibye kimyu hihi ate lwaki nabadde ku radio nebagamba ki biseera bya kwesiba kimyu musumba tulina okukuba tulina okubejja emyoyo ejja emyoyo tulina ogikuba mukama yebazibwe nosanga abantu nga balimu okukuba emyoyo ebisiibo bifuusa ebisiibo amiina bakuba emyoyo kubanga embwa zayise ewaabwe amiina bw'alaba enkoko nga si ya bulijjo n'atunuulira enkoko abantu baboonoonye nnyo bambi waliwo abantu abankwasa ennaku ng'omusumba naye nga mukama yamba ensi omuntu n'atandika okutya enkoko omuntu gwe bateekawo okumanejinga enkoko bw'alaba enkoko najjukira byebamusomeseza bw'olaba enkoko nga n'atya mukama waffe yebasibwe n'atya n'atandika okukutula enkoko enkoko yeemuliko yo eri mu kwerira eze kunoonya mmere yo tebagifumbire eri wa neiba yeetala teyina mutawaana njagala nkubuulire bw'onootegeera ky'oli mu Katonda neweesigama ku Bayibo nga bweyogera tojja kuddamu kutya mbwa tojja kuddamu kutya nkoko tojja kuddamu kutya kintu kyonna amiina sitanda ajja kuddamu kukuumira mu kutya bw'obanga oweebuse mu kumanya agamba saba amagezi Yakobo 5 amagezi anaagakuwa Katonda yagamba mu yinnya ly'omwana we mwe tulina okusabiranga era lye linnya erisinga amaanya gonna kambalage Bafiripi 2 olunyo lw'okutaano tubeeremu n'okulowooza okwali mu Kristo Yesu yasooka okubeera mu kifaananyi kya Katonda naye yali muwulize neyeyambula ebitiibwa bw'amala okwetoowaza n'afiira ku musalaba Bayibuli egamba mu linnyo lw'omwenda Katonda n'amuwa erinnya kyeyava amuwa erinnya erisinga amaanya gonna buli vivi eryebyo ebiri mu ggulu livuuname wansi kuno buli vivi livuuname ne wansi w'ensi buli vivi livuuname kakati gwe obanga oli mu Kristo ne Kristo ali mu gwe vivi ki eritagenda kuvuunama lwaki otya enkoko lwaki otya embwa lwaki otya ebiku lwaki otya ebiyenje ekikwatagana n'ebiku n'ebiyenje genda ogula eddagala amiina tereza esala togyonoona oli maneja buli kintu kyonna kiteeke mu oda mukama yebazibwe waliwo abamu bambi babagamba nti bw'obanga oyina envi mu mutwe obeerako emyoyo bwegiti ne bwegiti enjigiriza ziri mu nsi muno abo bonna abantu zze nga mbasisinkana ng'agamba munaye musumba nze simanyi nzeobulamu munaye obwange simanyi oba kiki bwa Katonda lwaki yantonda n'okuntonda mazima nembeerako envi musumba envi zino banzaala nazo musumba nawulidde ng'omusumba agamba nti bw'obeera n'envi kibi nnyo ogundi olinawo omwoyo gwe guti naye nga tekiina bwe kiwandiikiddwa nti omuntu alina envi alina emyoyo Bayibuli egamba buli alokoka afuuka ekitonde ekijja oba olina envi oba olina embalabe oba olina ensundo oba oliko maaka oba baakusala emisale ng'okyali mu busamize the moment you get saved everything becomes new ekisigala nga kikadde y'endowooza yo naye ebintu mu mwoyo bibeera bipya ekisigala nga kikadde ebeera ndowooza yo kati olina okutuula mu kanisa ekyuke renew your mind kyekyandika kye tubaddeko wano mbakolosaayo tulowooza ebiri kristo waali kristo ki kyatugamba ye baffe ffe tuli mukyala tuli mugole w'ekanisa kristo atugamba ki baffe tukole ki tutye ebiyenje amiina oli bw'alaba ensowera ezitali zina entono n'alaba ensowera nga eyitawo atandika mu linnya lya Yesu nginywesa omusaayi nginywesa omusaayi naye ng'ate omusaayi si gwakunywesa nsowera papasi y'omusaayi olina nayo gitegeera ng'okyali mu mata wano papasi y'omusaayi si kuginywesa biwuka kuginywesa myoyo mikyamu emyoyo emikyamu teginywa musaayi emyoyo mikyamu tugiragira bulagizi Bayibuli egamba yatuwa erinnya Musa yamuwa muggo ffe yatuwa erinnya kati mu linnya lya Yesu emyoyo gyonna girina okuvunnama at the mention of the name Jesus every knee shall bow and every tongue confess that he is the Lord at the mention of the name of Jesus tetulina business ya kunywesa myoyo musaayi omusaayi gwina great purpose omusaayi gwe muwendo gwaweebwayo okugula ogwo gwe mulimu gw'omusaayi omuwendo gwaweebwayo okukujja mu musango gw'okufa okujja mu musango gwa geyena it is the blood that redeemed you
from the powers of darkness. It was a ransom. He paid a ransom by his blood. Ekinunulo kyo gwali musaayi. Kyeyawaayo ne bakununula baguyita musaayi. Bwe twogera ku musaayi twogera ku bulamu bwe. Kubanga obulamu bw'ennyama bubeera mu musaayi. Kati waawaayo omusaayi gwe awaddeyo obulamu bwe bwonna. Kati omusaayi. Oli bizo okunywesa emyoyo. Mukama yebazibwe. So nga ate olina okulagira emyoyo mu linnya. The name. Omusaayi gwino omulimu gwago. Kukugula. It bought you back. It was paid as a ransom to bring you back from the powers of darkness, to take you from the penalty of sin, to rescue you. It was the price that bought us at the cross of Calvary. Omusaayi ogutukula ennyo Satani gw'atasobola kufuna. Amina. Yesu waamala okuzuukira. Agamba omukyala tonkwatako nga sinaba kutwala omusaayi. Muweema etazimbibwa na mikono gy'abantu, awatukuvu bakabona mu ndagaano enkadde, bwe baasalanga ensolo ne batwala omusaayi awatukuvu awazimbibwa n'emikono gy'abantu, nga kyali kisiikiriza ekikiikirira Kristo, bw'alimala okuzuukira agutwale mu mwoyo awatukuvu mu bifo ebya waggulu mu ggulu, kati muweema gye baateeka omusaayi ogwatununula. My God, muweema gye baateeka obujulizi bw'omusaayi ogwatununula. Mukama yebazibwe, teri asobola kutuukayo, teri asobola kulinnyayo. Amina. It is above everything. Omusaayi gwateekebwa mu weema ya Katonda ey'omuggulu, ng'obukakafu obulaga nti gw'omaze okununulibwa. Amina. Kati ogunywesa nsowera, kati embwa oginywesa nayo omusaayi, Mukama n'ebikumbi nywesa musaayi, Mukama nazina ensowera zinywesa omusaayi, Mukama nalabye n'akakoko akatambula wano nako nga nywesa omusaayi. Byawandiikibwawo ebyo mu Bayibuli, biriwo ebigamba nti tubanywesa musaayi. Twamuwangula dda ku lw'omusaayi gw'omwana gw'endiga ogwaweebwayo. Endiga ye yali Yesu eyasalibwa. Kati nga tunywa amata tutegeera ebintu ebyaddala nga bwe birina okuba. Omusaayi gwe gye guli Katonda bwa Kristo. Kambasomere ekyandikwa kigamba nti is our advocate, omuwolereza waffe. So omusaayi gulinga obujulizi mu maaso ga Katonda ne mu maaso ga Setaani. Ate bwe bukakafu gy'oli okakasa nti wanunulibwa, kubanga obunabbi bwonna bwajjanga bulanga n'amateeka gaalanga saddaaka ey'omusaayi, kubanga muntu bwe yasobyanga yatangirirwanga. Amiina. Yatangirirwanga n'omusaayi gw'ensolo ne gubikaabikako naye nga tegusobola kujjirako ddala bibi. Negubikaabikako kaali kabonero akalaga nti Yesu omwana gw'endiga nga bwe kyali the Passover lamb mu kuva 12 omwana gw'endiga ogwabalagirwa bagulye. Amina. Buli nyumba eri omwana gw'endiga egumalewo, ate nga bagulya basooka gwokya omusaayi gw'omwana gw'endiga bagusiige ku mifubito gye ku nzigi. Amina. Ne waggulu awo mu maaso g'amayumba gaabwe bateekewo omusaayi ogwo. Akabonero akaali kakiikirira nti Kristo baali baamaze okufiirira, omusaayi gusigalayo mu nsi ya mwoyo nga gubawolereza. Amiina. Gubawolereza abo si ba geyeena. Okufa tekubayinaako buyinza. Geyeena tegakyali maka gaabwe. Geyeena si mugabo gwabwe. Why? Omusaayi guugwo mu ggulu. My God. Guli muweema esingayo obukulu. Guugwo taata omusaayi. Basaasire kati Yesu asigala akuwolereza paka lwali kutwala gy'ali. Kubanga omusaayi gumala. The blood is enough. Wabula tebaagutuwa nti tugunywese emyoyo emikyamu. Baatuwa power to command authority to stop, authority to speak against, rebuke, cast out, resist. Si kujinywesa musaayi. Omusaayi gwina papasi yaagwo. Mukama yebazibwe. Yokaana kisooka esuula ya 2 olunyiriri lwa 2 olunyiriri lusooka lugamba, My dear children, I write this to you so that you will not sin. Abaana abaagalwa, mbawandikira bino muleme kwonoona. But if anybody does sin, we have one who speaks to the Father in our defense, Jesus Christ.
naye baba wayo nona tuyina omuwolereza waffe atuwolereza eri taata bamuyita Yesu Kristo. Wulira, oli mulokole, onyweseddwa amata, mu mata otegedde amawulire amalungi nti oli mwana wa Katonda. Ate ekirala, toyina looya mu nsi naye mugulu olina looya. Mugulu olina looya. Waliwo abantu ababeera n'okusinga babeera ne looya abamugumu nnyo. Bw'oyagala omuzannyira akakusindikira balooya be, byogera ne balooya be. Kati njagala nkuwa amawulire amalungi, gwe yalokoka, mugulu olinayo advocate. Oinayo looya, oinayo advocate, akuwolereza. My God, my God, omuntu nga nze, omuntu nga gwe, n'obanga looya we ye Yesu, musango ky'ogenda okusinga, bw'abeera ku luuyi wo, omulabe wo y'aliwa, atudde walijjukira ebintu byonna biteekeddwa mu buyinza bwe, yakuwolereza agamba mbawandikira bino muleme kwonoona. Naye baba wayo noona, amina, mumanye tulina omuwolereza waffe mu ggulu. This is the assurance. Nti ng'omwana wa Katonda, Katonda tayagala oyonoone. Naye bw'oyonoona oba tofuuse wa Setaani, olina omuwolereza wo. Tekyetaaga kuddamu kulokoka, kyetaaga kukyusa ndowooza y'okole byakwagaza. Amen. N'agamba, Jesus Christ, the righteous one. He is the atoning sacrifice for our sins. And not only for ours, but also for the sins of the whole world. Ono omuwolereza waffe ye sadaaka eyatangirira ebibi byaffe eby'emirembe gyonna. Ate teyatangirira byaffe bwekaffe abamaze okulokoka, yatangirira ebibi by'ensi yonna. Kati ensi yonna yo kasita yeekolamu omulimu n'ekkiriza oyo eyabasonyiwa eyabatangirira ejja kulokoka. Bwegaana Yesu eyasasulira ebibi by'ensi n'emulaga nti yafiira bwereere, abamu ne bagamba taliiyo, bamu ne bagamba si mwana wa Katonda, bamu ne bamujerega nga bwe baagala, ate nga yafiirira ebibi by'ensi yonna. Ne bagaana okumukkiriza, tebajja kulaba bwakabaka. Naye gwe yamukkiriza, Bayibuli egamba teguli kusinga. Oweereddwa omukisa. Kati lekera kubeera mu bulokole ng'okankana nga nnyinza okubuvaamu, tonzijja mu bulokole. Kati nagudde ebintu by'okugwagwa gw'ebyo, amiina, ebyo si by'abalokole, ebyo by'abanaddiini mpozi. Amiina, abanaddiini balokole, naye abalokole tebagwa, kubanga balina n'omuwolereza waabwe mu ggulu. Bagwa basitula, abawolereza, basigala bakuumiddwa, kubanga ye yatangirira n'omusaayi gwe yatangirira ebibi by'ensi yonna. So kati omusaayi bujulizi bwaffe, bukakafu bwaffe nti tetuli baana baakufa, kubanga gwe gwatununula. So kati ebyokunywesa omusaayi, emyoyo ey'enjogera yamwe ng'abantu, ey'endowooza yamwe ng'abantu, si ndowooza ya Katonda ey'okunywesa ebintu omusaayi. Omusaayi gwajja kutugula era ogwo gwe mulimu gwagwo. Bayibuli egamba bamalayika gy'emyoyo egituweereza. Koowoola bamalayika batambule naawe, bayite mu lugendo lwo, batume balagire balwane, bakozese, kubanga olina authority, olina right. Naye omusaayi ogunywesa ebiyenje sikiwa nti ekyo kinaamusanyusa Mukama. Enya lya mukali ebasibwe, sikiwa tikinaamusanyusa. Kati omuntu ng'akyali muto, Ebulaniya 5, ebintu by'obutuukirivu aba tabitambuliramu bulungi, aba alina okusigala ku mata. Amiina. Kati bw'otandika okukula, amata gano g'onywedde, you believe in the word that you have heard, then you start putting it in practice. Hebrews chapter 5 verse 13 akyogerako. 14 n'agamba nti, but solid food is for the mature who by constant use have trained themselves to distinguish good from evil. Kakati olw'okunywa gano amata, weetendeka weka okweyawulira ekirungi okuva mu kibi. Kakati bijjukira amata n'emmere enkalubu just signs ezikiikirira abantu b'emirundi ebiri, omuto n'omukulu. Kati omukulu yeeyigiriza, yeetendeka, bw'awulira ekigambo akitematema mangu n'ategeera nti kati ngwa wano, kati nnina okukola kino, kino kikyamu, kino kituufu, ne yeesalya nga tebamukase, tebamugambye, tebamulemeddeeko, n'abanga naye asobola okwetaasa n'ataasa n'abantu abalala. Enya lya mukali ebazibwe. So kati ng'abalokole tulina okuyaayaana okukula, n'ekigambo kya Katonda kibe nga kituwoomera. Ebigambo ebyo ngenda kuba nkomaawo, Mukama banyongerera omukisa. Baagala nnyo, bye bye.